ebiwa bulimi bino singa gavumenti etuyambako nesobola okutuwa nga funds. Nga bannayuganda beeyongera okwettanira ebyobulimi buli lukya okusitula ebyenfuna byabwe n'ennyingiza y'amaka n'abatunda eddagala ly'ebirime batandise kaweefube w'okulwanyisa bannaabwe abatunda eddagala ly'ebicupuli. Tukola ekibiina kyaffe tusobole okukuuma omutindo ne tugamba bammemba bonna bayingira mu kibiina bali mu maddagala ffe tusobole okwepolisinga ffekka. Mu nkola eno abalimi bakoze omukago n'abatunda eddagala mu kibiina kyabwe ekya Container Village Traders Cooperative Society Limited okukendeeza ku kufiiririzibwa kw'abadde bafuna era nga bakkaanyizza okuloopa bannaabwe abatunda eddagala ery'ebicupuli mu katale eri ab'obuyinza. Gwe bw'olaba ng'omuntu yenna yenna ng'ayogezaako okwonoona omulimu gwaffe ng'atunda ebintu ebitali birungi ng'ebicupuli bwe tutuukirire tugambe gundi akoze bw'ati ne bw'ati. Abakulira Ronald Byenkya asabye abalimi okubayamba okuzuula abakikola. Obuuze eddagala sooka obuuze eddagala lino likola litya, likola ku ki, osobole okuligula olitwala olikozese ku kintu likukolere bulungi, batabula bizinesi mmeka. Bo abeetabye mu lukiiko luno basiimye ebituukiddwako. Tukoze emikwano mingi, tufunye kapito ebintu babituwera on credit. Ebyo nga biri bityo, abasomesa masomero ga primary Kyankwanzi baweereddwa ebirabo okubasiima olw'okutumbula omutindo gw'ebyenjigiriza mu kitundu ekyo. Ebirabo bibaweereddwa aba World Vision ng'abakulu b'amasomero 20 basiimiddwa era nga kikoleddwa olw'ebyava mu bigezo eby'akamalirizo omwaka oguwedde ebyalaga enkyukakyuka ey'amaanyi okusinziira ku bizo ebibaawo emyaka egiyise nga bakolera ddala bubi nga William Mubiru okuva mu kitongole kino bw'annyonnyola. Naye ezimu ku nsonga ze twogeddeko eba enkulu ze tujjeemu esooka ye y'abasomesa okuba nti tebasiddayo nnyo mwoyo okukola nti basomesa batuuka bebulankanya. Godfrey Muteeka ng'omukungu mu minisitule y'ebyenjigiriza akuutidde abazadde nabo okusitukiramu okulaba nga balongoosa ebyenjigiriza. Be baana abagudde enkola n'enywa, abaana bakyali bitaano, abaana bitaano bangi nnyo. Twagala tugezeeko nnyo ekisoboka okulaba nga tubakendeereza ddala. Vincent Segwija ne Luka Kajibi bakusakidde eggulire lino ku Lwabukere TV1.